Ate ntuuse n'essula ey'abiri-mu-ennya. Essula ey'abiri-mu-ennya eriko omutwe ogamba nti kati abulira mu kibira. Kati abulira mu kibira. Obudde bwe bwavaako eddiba ekifulukwa n'akivaamu ne yeeyongera mu kibira, anti ekifulukwa kyali kumpi n'ekkubo eryagendanga ku Mulagantumbwe. Abajjukira Mulagantumbwe luno oluzzi lwa ku kyalo. Eyo mu kibira gye yali asaatuukira gye yagwira ku ssalambwa eryakula ne liwola. Ng'ekyekango bwe kitamanya muzira, essalambwa lyeyongera kwekuba nsiko, ne kati yasaako kakukola tondeka nnyuma okussa ekikkoowe ng'ekibira akiri wala. Newankubadde obudde bwali bwa ku makya, we yatuukira ku mwala ng'azisaza bibatu, ezo nno ziba ntuuyo. Era olwamala okunywamu enkambi nga ziizo, nga n'emmeeme emaze okumudda mu nteeko, yazuula ekifo wansi w'omuti n'abuddamu awo. Wabula n'embooge teyabuguma, ng'enkima zaamulengedde dda zeekyanga-kyanga nga bwe ziboggola n'okukontola, okwo ssaako okubukira buli ttabi lya muti eryali okumpi ne kati. Musajja wattu yalaba taasobola eruggube lwa nkima, ne yeeyongerayo okutuusa bwe yafuna akafo n'asitama ng'akotesa omutwe, anti byali bimusobedde. We yalowooza nti atandise okuwulira emirembe, n'obunyonyi bwatandikira awo okucocwalikana, anti bwali bulengedde omusota ogwali gulumbye ebisu byagwo okulya amagi. Kati yakubayo limu n'alaba enswera eva kuno na kuli, teyalinda kulaba bisingawo ne yeeyongerayo. Obudde gye bwakoma okukaalaama, n'ebiwuka ebya buli kika gye byakoma okweyongera ku kacyankalana akaali kagenda mu maaso mu kibira. Ebintu ebyali bimutuuseeko mu kibira nga biringa ebiwendule, kuba we yali atudde munyeera, ensolosozi n'ebiwuka ebya buli kika byamuyingirira mu ssaati n'empale. Yagenda okutegeera nti ebintu si birungi, ng'ensanafu zaamuyingidde dda embuga, tezaalwa nga zikakkana ku mutaka nga ziruma. Maama nnyabonze! We yamalira okuzeenojjolako n'okwekunkumulako buli kawuka akaali kamuyingiridde mu ngoye ng'awejjawejja. Bannange, ensolosozi eruma, naye ate ensanafu zo ziruma nnyo, anti zikuyikira nnyingi. Musajja wattu yakigwako. Yalaba biri bityo, kwe kuwalampa omuti ne yeerippa mu makkati g'ettabi. Wano yawulira emirembe era gye gyakoma, ssaako obukoowu obwa buli kiro, tulo ow'amaanyi teyalwa ng'amuggyawo. Yaloota yeewujja ensiri, emikono n'amagulu ebyali byerippye ku muti byata okukakkana ng'asirittuse ali mu bbanga. Yeebaza Lugaba kubanga tebibakuba bibowabowa ebyali bisibaganye ne kaama kumukwata. Yandifunye ebisago by'amaanyi, anti yali mu masanso waggulu gye yalowooza okufuna emirembe. Ng'amaze okubyetakuluzaamu, yatambula mpola-mpola ng'ayolekedde Kannyogoga. Essula eyo nayo n'engimalako awangaale nnyo baffe.